Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe Bwali Butamanya. Kawandiikibwa mukadde waffe Mikaili Bazzebulala Nsimbi era ebyafaayo bye nabikuyisaamu olukwakwayo n'omanya Nsimbi y'ani na butya bwe yatuuka okuweebwa eddaala lya MBE. Okujjukizaako katono nnyo mu ebyo bye twalaba mu ssuula yaffe eyayita n'omutwe ogwali gugamba Ekyalo Kyaffe. Nakunnyonnyola bulungi nnyo butya ekyalo kyaffe ekyali kiyitibwa Kyampisi olw'empisi ennyingi ezaakiriko n'oluvannyuma ennyo ne kituuka okubeera nga kyatuumibwa Kyamutuula. Ekyo nno kyajjawo oluvannyuma lw'omusajja eyali amanyiddwa nga Mukiragwante eyasenga ku Kyampisi. Byonna bye yakolera okwo n'obulaguzi byonna bye yakola byaleetera abantu okumuyita Mutuula ku manda. Olwo nno n'ekyalo kyaffe ne kijja kibbululwamu erya Kyamutuula. Nkwaniriza mu ssuula yaffe ey'okubiri, Empisa z'omu maka gaffe. Sandyagadde kuba Namwanjula gwe boogerako nti alyanjula ensawo y'abagwe naye anti munnange bagamba nti ky'otobuulirako munno enseko zikiyitako. Kitange yali musajja wa Ffumbe ng'ayitibwa Andereya Ganyegenya. Mmange yali wa Nakinsige ng'ayitibwa Soolome Nannyonga. Naye ai woowe! Bombi bakkirira dda ezzira kumwa, enviiri gye zittira ng'omuddo. Kitange ne mmange baakwata nnyo ebyabasomesebwa abasomesa b'eddiini ey'Ekizungu. Baakuutirwa obutakomba ku kitamiiza kyonna okuggyako enviinyo. Ekyo kye kitamiiza kyokka kye baakomberangako ku kikompe ekimu ne basomi bannaabwe nga bagenze ku mmeeza entukuvu. ne basigala nga beekomba. Baakyawa nnyo empisa z'ensi ez'obuwangwa ng'okubbulula abaana n'okubaalula, amazina g'ekinnansi n'ebivuga ebigenderako, eŋŋoma z'emibala, okusamira n'okulagulwa, okutya ebyonziira n'emisambwa n'emizimu. Eddagala egganda, okudduka obuko n'okwabya ennyimbe, n'okubikka ebiggya n'obulombolombo obw'engeri endala yonna. Twazaalibwa abaana bana, nze omulenzi kamwakoogera n'abawala basatu abanzirako. Nze nazaalibwa mu 1931, bannange ne bazaalibwa bwe bati. 1933, 1936, 1938. Newankubadde tewaali mbaga ya kutwalula naye twagendanga okubatizibwa nga tumaze okutuumibwa amannya g'ekika kyaffe. Nze bantuuma Yokobo Kasolo nga bambatiza. Omulala anzirako baamutuuma Kulisitiina Nanteza. Owookubiri baamutuuma Fuloora Nalumansi ate munnaffe eyasembayo baamutuuma Sarah Zawedde. Tetwatuumwa mannya mabbulule kubanga ebyo kitaffe yabinyoomanga ng'agamba nti tebirina makulu. N'amannya gaffe ag'ekika tetwagayitibwanga nnyo. Twasinganga kuyitibwa ga Kizungu ate nga naffe ge tusinga okwagala. Munno ow'oku kyalo bwe yakuyitanga erinnya ery'Ekiganda ng'omubuuza nti, Waliriirako embaga? Kitaffe yayagalanga nnyo okumokkola Olungereza ng'alutabula n'Oluganda. Oluusi yatugambanga nti, Nze temundabira wano ne munnyooma nti simanyi Luzungu. Oluzungu nalusoma nnyo before I born you. When I married your mother, the best band in Uganda played on wedding. Abaana ffenna kitaffe yatugaana okumuyitanga taata ng'ayagala tumuyitenga daddy. Era yatugaana n'okuyita nnyaffe maama n'atugamba tumuyitenga mummy. Daddy bwe yayagalanga okututuma nga tubaddeko we tuli ng'atukoowoola nti, You boy and the girls come here quicky. Mummy lwe yaboobezanga obulungi ettooke naddala ku Ssande ng'amwebaza nti, Thank you for this food so good. Nategeezebwa nti Daddy yasomako mu Central School. Mpozzi eyo y'ensonga kye yavanga ayagala ennyo okwogera Olungereza luleme kumuggwaamu. Daddy teyasomanga bitabo bya Luganda birala wabula eby'eddiini n'amawulire. Yagambanga nti ebitabo by'Oluganda toyinza kubisangamu bintu bya magezi. Naye nze abasomesa be bannyiigira ennyo olw'obutamuyamba kukaza lulimi lwe n'okulwagala, ne bamulowoozesa nti ennimi z'abagwira ze zokka eziwandiikirwamu eby'amagezi. Ekyagaana Daddy okweyongerayo okusoma teyakyogeranga nako. Oba nsimbi ze zaamubula, oba yazza musango ku ssomero nga tagenderedde, omukulu w'essomero eyali tamanyi bya kufuga basomi n'amugoba nga tamuwadde bbanga kwenenya? Ku byonna tekuli kye twamanya. Daddy yali munyiikivu nnyo mu yali munyiikivu nnyo mu kutusabisanga mu maka gaffe enkya n'eggulo. Okusaba okw'enkya kwe twasinganga okukyawa anti obudde bwabanga tebunnazuumulamu nga yatuuse dda mu kasenge kaffe okutugolokosa nti, You girls and the boys come to play. Omwana eyalwanga mu kitanda ng'akyawoomereza ekikunta yamubuusangamu na kaggo. Essaala Kitaffe ali mu ggulu oluusi Daddy yagisomanga mu Lungereza naye ate nga mu yo asaba migaati so ng'emmere yaffe eya buli lunaku gaabanga matooke, lumonde ne muwogo. Mpozzi ekyamusabisanga emigaati kwe kuba nga twagiryangako bbalirwe naddala kkeeki n'emirala egy'ebibala. Lwe twalyanga ku kkeeki n'emigaati egiwoomerera twasigalanga twenuuguuna. Buli lwa Ssande twagendanga mu ssinzizo okusaba Katonda by'ayagala okutuwa. Essinzizo Daddy teyakkirizanga kuliyita ssabo newankubadde nga mwe twasabiranga. Yagambanga nti essabo liba lya sitaani. Katonda tetuyinza kumusabiramu byetaago byaffe. Tumusabira mu Kkereziya oba mu kkanisa oba mu muzigiti. Ekimu ku bintu ebingi Daddy ne Mummy bye baayagalanga ennyo tuyige okuviira ddala wansi nga tukyali bato kye kisa n'okugaba n'obuntubulamu. Baatugambanga buli kiseera okubuuza buli mugenyi eyajjanga awaka naye nga tebatukkiriza kumuzannyirako. Bwe twabanga tulya ekintu ekiwooma ennyo ng'ebinyeebwa, kasooli, ebikajjo ng'abakulu batusabako nti, Gundi mpa ndyeko. Nkubuulire, omukulu okukusaba ku kintu ekikuwoomera ennyo yabanga akusozze empiima mu mutima. Omu bwe yamuwanga ng'abanga agenda okulumako ate n'akuddiza ekintu kyo naye eyamanyanga obukulu bw'okuyigiriza abato okugaba, ekintu yakirumirangako ddala n'alya oba kyonna yakiryanga. Nze kye nneenyinyalanga ennyo ye muntu ow'ebikaata mu ngalo okukwata ku kintu kyange kye ŋŋenda okulya. Ekintu nakiziriranga ddala. Nzijukira jjajjange Terusonyiwa, ssenga wa kitaffe, eyasaba Sarah akatundu ka gonja n'akakuba mu ttama. Sarah yagenda okulaba nga Terusonyiwa kaamusse dda mu lubuto. Mukazi wattu kye yakola kwe kukaaba nga gwe basonye nti, Akalidde! Terusonyiwa yamuddamu nga bw'amusimbye amaaso nti, Obukodo obwo! Bazadde baffe baafuba nnyo okutuyigiriza empisa zonna ez'omu bantu nga zino. Okutunuulira abantu nga tubabuuza, obutasamirira, okufukamira nga tubuuza abantu abakulu, obutayita mu bantu wakati, obutabuuka bantu, obutayimirira ku bakulu. Obutasekerera balema oba abakadde oba abantu abaatondebwa mu ngeri ey'enjawulo. Baatugambanga nti bw'osekerera abantu abo bayinza okukukolimira. Okuyita obulungi abakulu. Twasinganga kubayita nti, Wangi ssebo oba nnyabo. Okwebaza buli akuwa oba akukolera ekirungi. Okuyamba abalema n'abakadde. Obutafuuyisa oba okupama ng'abantu batulaba. Obutayisa mukka mubi mu bantu. Obutakunamira bantu. Obutawemula. Obutavuma bantu mu makubo. Okuwa ekitiibwa abantu abakulu n'okubawulira. Obutajabiikiriza ng'abakulu boogera. Obutaba na lugambo. Obutalimba. Obutawanda malusu buli wantu. Obutakwasa minyira ngalo. Obutayaayuyiza mu bantu nga tokutte ku munwa. Obuteebajaggalira mu bantu. Obutaasimulira waggulu. Obutalannama ku bakulu oba okubasitamako. Obutakololera ku muntu. Obutalaga lunwe ku muntu omukulu. Obutayita bantu bakulu mu maaso nga batudde. Obuteetakula ku butuuliro ng'oli mu bantu. Obutaasanguza mannya ga bakulu. Abakulu twaboogerangako nti mukulu gundi. Okutya ebintu by'abakulu nga bino, obuliri bwabwe, engoye zaabwe, entebe zaabwe n'ebirala. Obutatuula mu bifo ne tuleka abakulu okuyimirira. Obutakuba bakulu mabega ng'otudde nabo. Obutanywera taaba mu bantu bakulu. Obutatamiira mu bantu bakulu oba ku buko. Okwetondera mangu omuntu nti, Ssebo, nnyabo, baaba, munnange, sigenderedde, ng'obadde omukoze ekibi mu butanwa. Okubuuza abakulu enkya nga tugolokose. Abakulu baafuba era okutuyigiriza ebigambo ebikulu ebikwata ku mmere ne ku kulya nga bino. Obutalya buli wantu mu kyalo. Okunaaba mu ngalo nga tugenda okulya. Obutabuuka mmere n'ebintu ebirala ebiriibwa. Obutassa mmere ku ngoye oba mu ngoye ezambalwa. Obutafuuwa mukka ku kintu ekigenda okuliibwa abantu. Obutaswankula nga tulya. Obutalaga mmere eri mu kamwa. Obutakomba ngalo nga tulya. Obutafeeseza ku mmere. Obutabuuza bantu nga balya. Obutanyiza oba okukolondola nga waliwo abalya. Obutanyiriza ku mmere. Obutalya ku bantu mmere. Obutakuba bantu mabega ng'olya. Obutalulunkanira byakulya. Obutasimba lukono ng'oli ku mmere n'abakulu. Obutava ku mmere ng'abakulu bakyalya. Obutayita kumpi na bantu nga balya. Anti bagamba nti anti bagamba n'okugamba nti olwoteza olumu lukuyisa ku balya. Ekigambo ky'okwaniriza n'okubuuza buli muntu ajja awaka bazadde baffe baakissaako nnyo essira. Baatugambanga nti mu nnyumba temuba kkubo. Buli ajja awaka asaana okulamusibwa obulungi. Munnaffe Sarah yanyumisanga nnyo okubuuza. Buli lwe wajjangawo omugenyi omusajja ne tumwaniriza nga naye ayaniriza nti, Tucanyuka okukulaba ssebo. Ffe yatuwanga enseko. Mu kiseera ekyo yali awezezza emyaka ng'esatu egy'obukulu. Ekisa kya Daddy ne Mummy kyatiiriikanga ng'omubisi. N'omutambuze abuuza ekkubo bwe yasanganga nga tulya nga bamuyita n'alya. Emmere ne bwe yabanga ntono ng'ekyo tekibagaana kuyita muntu yenna kusembera ku lujjuliro. Daddy ne Mummy baali bamanyi abantu b'oku Kyamutuula bonna ab'oku luuyi lw'ebuvanjuba. Nneewuunyanga okulaba nga Daddy bw'asanga abaana abakola ekyejo mu kkubo ayinza okubagamba nti, Si ggwe mwana wa Kyambadde? Ggwe Kyabavuma si y'akuzaala? Lwaki muvuma abantu mu kkubo? Nzija kutegeeza bakitammwe babakube. Okutya okuloopebwa mu bakulu kyatuyambanga okuyisa obulungi mu kkubo. Buli maka omwafanga omuntu nga ddadi ne mmami batuukamu okusuza abafiiriddwa oba okubaziikirako oba okubakubagiza ng'okwo kwe batadde n'okubawa amabugo. Enduulu bwe zaavuganga ku kyalo oba Ggwangamujje bwe baagissangako eminyolo nga ddadi tasigala mu nnyumba ne bwe bwabanga bwa kiro. Ekikulu ekirala kye nnamanya ku Ddadi kwe kutya okulya amabanja. Yagambanga bulijjo nti, Bw'olemwa okusasula akubanja ofuuka mulabe we. Empisa za Ddadi ne Mmami ennungi zaabamanyisa nnyo ku kyalo ky'ewaffe ne mu miriraano era n'abeekyalo kye baavanga babaagala ennyo. Bannaabwe baabatoneranga amatu g'enswa, ennyama, obutiko, ebyennyanja, ebibbo by'ebijanjaalo, kasooli, lumonde n'ebirala. Ate nabo baawanga nnyo mikwano gyabwe ku birungi byonna bye baafunanga. Ompuliriza omulungi, bwe tutyo ne tubeera nga essuula ey'okubiri nayo tugikubye oluku mu mutwe. Nzikiriza tujja kusimbuliza awo mu ssuula yaffe ey'okusatu n'omutwe ogugamba Natya omusambwa ne nkamala. Akuume atakuumira mpeera.